Butserevu ku Fifi J Daniels ankatubera tusimbudde omuweereza wo si mulala ye Fifi J. Kansubire nti muli bulungi yonna gye musinzira okubanga ate mugyeekuumirako. Mukwano gwe eyakatweyungako nja kusaba ekintu kimu kyokka obeere nga osubscribinga bw'otyo obeere nga ate otweyungako mu butongole. Olunaku olwaleero nsazeewo nkuleetere olukalala oba lisiti y'aba celebrities abagwa mu biti ebyenjawulo omuli abayimbi, abazannyi ba firimu, bannakatemba, abakozi b'oku TV kwamu ne radio. Bwe batyo abavaayo ne baba nga ate benyiga mu politics oba nga besolosa mu politics era nga atandise n'omukulu amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu gomanyi obulungi nga Bobi Wine. Ono nno nga yali muyimbi oba nga muyimbi ate nga muzannyi wa firimu yavaayo n'abeera nga asooka n'abeera MP w'Ekyaddondo nga kati wenjogerera avuganya ku ntebe ya bukulembeze. Okitegeera oyo agobereddwako omukulu amanyiddwa nga Victor Kamenyo ag'obuzaale nga ye Derrick Katongole. Ono nno yavuddeyo n'abeera nga yesimbawo ku World Councillor Lubaga North. Kinajjukirwa nti ono yasooka n'asaba akwatire Nuupu bendera naye bwe batyo ne baba nga ate bamumma ekifo. Bw'atyo n'abeera nga avaayo n'asigala bwannamunigina naye nga tumumanyi bulungi nti ye muyimbi yekka eyavaayo n'atta ente nga athuna nthune naye bw'atyo akalulu kasobodde okuba nga kamuthuna Victor Kamenyo. Ye omukulu amanyiddwa nga Geoffrey Rutaya fenna gwe tumanyi obulungi bawa omukyala amanyiddwa nga Irene Namatovu era nga bano bonna bayimbi ate nga balina ekibiina eky'abayimbi ekimanyiddwa nga The New Eagles. Naye bw'atyo yavuddeyo n'abanga ate yesimbawo era nga wenjogerera ye MP wa Kakuto essaawa eno era nga yakwatira Nuupu bendera esaidi eyo naye agwa mu kibiina kya NUP. Oyo agobereddwako omukulu amanyiddwa nga Patrick Omujuka fenna gwe tumanyi obulungi nga akola ku radio ate nga ze abeera ngako video vixen mu videos ezimu ate ng'okwo agatako n'okuba nga atuzanyira emizannyo gwe gye wandiise Katemba. Ono naye bw'atyo yavaayo n'abeera nga yesimbawo kuba MP w'e Nakifuma naye yammibwa kaadi ya NUP era bw'atyo akalulu teyasobodde kubanga mwanattu akawangula eruye eyo naye nga naye ey'omu ku baserebu abavaayo ne baba nga benyiga mu by'obufuzi. Okwo kugobereddwako omukyala amanyiddwa nga Halima Namakula fenna gwe tumanyi obulungi nti muyimbi era nga yatuyimbira ekimbeewo ky'omanyi obulungi ennyo ate ng'ono ye mukuza w'omwana oba w'omukyala amanyiddwa nga Rema Namakula ate nga ye maama biological mother wa Rachel K. Naye bw'atyo yavaayo ne yesimbawo ku bwa MP w'abakadde nga ye waakukiikirira abakadde kugamba waakutuusa nsonga z'abakadde mu paaliyamenti. Nkuleetedde lukalala lw'abaserebu abenyiga mu by'obufuzi. Okwongerezaako omukyala amanyiddwa nga Sumaya Muwonge. Ono nno gwatamumanyi sikiwa nti gy'oli kubanga azze atusomera amawulire ku TV ez'enjawulo. Twamulabako ku Bukedde TV ne tumulabako ku Salt TV saawa eno tumulaba ku Top TV nga asoma amawulire naye bw'atyo yavaayo ne yeesolosa mu politics era ng'abadde avuganya ku ntebe eya Woman MP Kampala. Wabula Shamimu Malende ye bw'atyo yakoze ki yabavuunise n'abeera nga abanywamu akendo. Okwongerezaako mwana muwala amanyiddwa nga Anet Namboze gwe gomanyi nga Anatalia Ozi era nga atukolera ku Uncut Kalakata akola ku TV wabula nga si wasookedde yasooka ku Spark TV nga akola live wire ne Zahara Toto. Bw'atyo yavaayo n'abeera nga yenyiga mu by'obufuzi era nga abadde avuganya ku ntebe ey'obwa Woman Councillor Lubaga. Okitegeera naye bwe bityo byagenze si bulungi. LC5 Woman Councillor LC5 Lubaga bwe batyo bamunywedemu akendo omwana wa Nuupu. Okwongerezaako omukyala amanyiddwa nga Namulondo Zakia ono naye bw'atyo yavuddeyo n'abanga yenyiga mu politics ne yesimbawo ku ntebe ya Woman Councillor Jinja era nga naye bamuvuunise bubi nnyo teyasobodde kubanga akituukako. Gwatamanyi mukyala ono ye mukyala akuzanyira nga Mama Kalibala ng'azanya wamu ne Swengere ali mu Swengere family ate nga takomawo agendera ddala mu maaso n'abeera nga akuweereza ku Baba TV alina programu jaddukanya okondowooza mubeera mumanyi bulungi nnyo nnyini ddala bebo be bamu ku baserebu abavaayo ne baba nga beetaba mu politics. Omukulu yamanyiddwa nga Matovu Mary Stewart gwe gomanyi nga Vija Junior owakatandika butandisi naye mwana tuteyalutumira mwana bw'atyo yavaayo n'abeera nga yeesolosa mu by'obufuzi era ng'ono yalidde entebe ey'obwa LC5 mutungo
wabula guno sigwe mulundi ogusoose yali yetabyemuko mu byobufuzi yabiyingirako mabegako we yavaayo n'abeera ng'akiikirira ab'ebwayise eyo saidi eyo bwe watyo naye yenyiga mu politics. Oyo vijje ayogerera firimu okwogattako mwana mulenzi amanyiddwa nga Miles Ramiti Apuli fenna gwe tumanyi obulungi ng'essaawa eno atukolera ku NTV naye nga siwe yasookera eri ku Bukede TV bw'atyo naye yavuddeyo n'abeera nga yenyiga mu byobufuzi bwe yavuddeyo n'abeera nga asaba akalulu okubeera MOP owa Hoima district naye munange abatoro tebasobodde kubanga bamutegeera bamuwunzigidde ddala oluvannyuma lw'okuba nti yali yamibwa kadi ya Nuupu era nga bw'atyo bwe yagenze. Ye omukulu amanyiddwa nga Dan Kazibe gwe goyinza okuyita Jaja Ragadi ngono sigwe mulundi ogusookedde ddala okubanga yeetaba mu bya politics. Yasooka n'avaayoko ne yeesimbawo nebitagenda bulungi naye yakomyewo omulundi omulala era ngono yakomyewo ku ntebe ya bwa Road Mayor owa Kampala bw'atyo Lukwago yabakwagudde n'abeera nga ate abaleka awo. Omukulu ono gwe atamumanyi muyimbi yatusakatasakata omuziki n'atuyimbira obuyimba nga digida n'obulala. Omuyimbi amanyiddwa nga Kasolo Peter oyo gwolabako ngonono ava mu kibuga eky'Ejjinja bw'atyo yavuddeyo n'abeera nga ate alya entebe ey'obwa mmeya w'Ejjinja era nga kadi ya Nuupu yagifunira ddala bulungi nnyo. Gwatamumanyi ono akuzannyira mu Swengere family azannyanga Kasolo era nga erinnya lye erya Kasolo lyakozeseza ddala akalulu ke kabaddemu okusika omugwa naye basobodde okubanga ate kanusu ennusu ye wadde ey'atantu yasobodde kubanga emweyimirira n'amuwangula. Omukulu amanyiddwa nga Mathias Walukagamwa nnyinaze owa Kasimba ate nga Kabiro Kafebeera ngo bw'atyo yavuddeyo naye n'abanga ayingira politics bw'atyo bwe yalidde ekyobwa mmeya w'Ekyengera Town wenjogerera kati ye mmeya wa katawuni ako wa kabuga ako ak'Ekyengera naye muyimbi tumanyi ennyimba ze bulungi nnyo nnyini ddala ebyobufuzi naye yabiyingiddemu naye nga olutalo lwalwanye lwamuzirisa nako munange we yakubwa tiya gaasi ekintu akirimu kati wenjogerera oyo yagobereddwako omukulu amanyiddwa nga Kayemba Solo atamanyi Kayemba Solo ono ye mwami ali emabega wa music w'omukyala amanyiddwa nga Rema Namakula ye manager era nga yayingira ebyobufuzi bangi ne bagamba nti ayawukanye ne Rema naye nga tekibanga nawo bw'atyo yalidde obwa MP bwa Bukoma Nsimbi South bonna oba abo benjogedde Walukaga n'omwami ono nabo bali mu NUP kadi bagifunira ddala bulungi. Kalifa aganaga magato omusajja watu amagato gamusinziza amaanyi ne gamuzito yako n'akalulu bw'atyo n'abeera nga bimulema bw'atyo naye yavaayo ne yenyiga mu politics nga agenda kubwa MP wa Lubaga South. Bebamu ku bano brand batesobodde kubanga yeeyimirira ne Katolugama bw'atyo ebya politics byamugudde kono naye nga ffenna tumumanyi bulungi nti Kalifa aganaga muyimbi wabula ate nga ag'obuzaale ye Mukiibi Sadaati musajja muyisiramu. Okwogoberezaako omukulu amanyiddwa nga Mr. Moshi naye nga ag'obuzaale ye Sandy Moshi Africana bw'atyo yeesimbyewo ku bwa LC5 Makindye era nga yabulidde ono nno yafuna kadi ya NUP gwatamanyi Mr. Moshi atukolera ku Galaxy FM wamu ne SparkTVChez.com awo osobola okubanga ate omusangira ddala ate nga ttaanu w'omukulu Bobby Wine His Excellency. Twayongeddeyo n'omukulu amanyiddwa nga DJ Jacob omutuuze ate nga ag'obuzaale ya Akugizibwe Jacob ono nno nga yeesimbyewo ku bwa chairman OC3 Bunnamwaya wabula ono yammibwa kaadi eya NUP naye nga ate agendera ddala mu maaso wali ku ground okulaga ensi nti ye ebya struggle akyabirimu ddala wadde nga kaadi bagimuma ye akyawagira ekibiina ekyo ekya NUP. Ono tumumanyi bulungi nti atukolera ku radio n'abeera nga atuweereza wali wona luno lukalala lw'aba celebrities abeeyunga mu bya politics. Omukulu amanyiddwa nga Kiwanuka Dennis gwe goyinza okuyita nga Dr. Bitone naye bw'atyo yavuddeyo n'abeera nga yesimba ku ntebe eya LC3 Makindye Luwafu era ng'ono yagiridde yakutte ekifo ekyo yakitutte olw'ensonga nti yabadde ne kadi ya NUP abaana batikinga manvuuli nnyonnyo bubi wali. Omukulu Dr. Jose Chameleone naye bw'atyo akalulu yakeetabyemu munange era ng'ono yajjidde ku ntebe yaabwa Lord Mayor ate nga ag'obuzaale Joseph Mayanja nkugambye be bamu ku lukwago bano olukwago be yakwagudde n'ono naye yakwaguddwa bw'atyo n'abeera nga amwandula wabweru. Kinajjukirwa nti ono muyimbi ne Dr. Bitone muyimbi ye musajja yavaayo n'aba nga ayimbira mu ddoboozi lya Dr. Jose Chameleone okitegeera.
Okwonzezezzaako omukulu amanyiddwa nga Katumba Faizo abangi gwe mumanyi nga Sendi era nga ono atuzanyira firimu mu Bazubairi family abalaba Bukedde TV mutegerera ddala bulungi. Ono teyasobola kubanga afuna kadi ya NUP naye nga yesimbawo okubeera LC5 Machindye West. Naye bwatyo akalulu yavaayo n'abeera nga aketabamu luno lukalala lwabo ba celebrities mu biti ebyenjawulo binakumenyedde wali mu kusooka gwe yakatweyungako munange lukalala lwabwe abasobola okubanga ate benyiga mu byobufuzi. Omukulu amanyiddwa nga Innocent Tegusulwa naye bwatyo yenyiga mu byobufuzi n'abanga yesimbawo ku LC5 nakawa era ngono abadde awina kadi ya NUP era yasobodde okubanga ate munange awangula akalulu kano. Kinajjukira nti omukulu ono yali akola ku Bukedde TV yakuleetera programu toli mwavu mutwe gwe mwavu n'akunyumiza obu story obwalimu okuyiga so wamu n'okumanya. Fifi jenga bulijjo nzaliwo kubanga nkuweereza ssaawa eno yennyene okwongoberezaako brandi etaliko kwebuza etaliko kubusabusa nga si mulala ye mukulu amanyiddwa nga Katolu Bwama ng'onono yali muyimbi oba muyimbi ate nga munakatemba mu kaseera ke kamu naye yenyiga mu byobufuzi si gwe gusoose abadde mufuzi lwakuba nti era akalulu basobodde okubanga bakamuwangula kubwa MP Walubaga basobodde okubanga bamumega n'abanga ekintu akifuluma bubi nnyo wali wonna naye nga bwatyo naye bwe yalabise mu kalulu ako nga agobwa oba asiibulwa. Omukulu amanyiddwa nga Charles Senkubuge Siasa naye bwatyo yesolosa mu politics bwe yajja ne yesimba ku ntebe ey'obwa Lord Mayor ngero no yabadde mu kibiina kya DP naye akalulu munange nakugambye Lukwago yabakwagula abo bonna abesimba ku ntebe eyo. Ono tumanyi bulungi nti mukozi ku radio akola ku radio ate nga mu kaseera ke kamu muzannyi wa katemba Laira Kachapizo bebo bazanye nabo be bantu be okwonkuddizaako omukulu amanyiddwa nga Piers Marimba dananyini accent ono naye bwatyo yavaayo n'abanga yesolosa mu bya politics. Kinajjukirwa nti ye nanyini wa radio eya Super FM ate nga agikolerako ddala bulungi nnyo ate nga yabadde yesimbyewo oba yesimbawo yenyiga mu bya politics ng'avuganya ku ntebe ya MP Busiro. Oyo naye bwatyo yayingira ebyobufuzi. Omukulu amanyiddwa nga Hildaman gwe gwomanyi nga Hildaman naye nga ate ag'obuzaale ye Kiyaga Hillary Innocent naye bwatyo yasobodde okubanga yenyiga mu bya politics n'amegga omukyala amanyiddwa nga Amelia Kyambadde ku ntebe ya MP Mawokota North gwe yayimbira obulungi nti bwe kaba kalulu nkakuwa mu area munange ku luno teyasobodde kubanga akamuwa wabula ate yasobodde okubanga akewa era ng'ono ali mu kibiina ekya NUP. Omukulu Ronald Mayinja ye naye yenyiga mu byobufuzi. Kinajjukira nti ono yasooka kubanga ayimba ennyimba eziri mu politics kwegambe zikwata ku politics ng'agezaako kubanga abusaba na Uganda. Yenyiga mu byobufuzi we yakera ku macha n'abanga ate aggulawo ekibiina ekikye ku bubwe. Ekibiina ekyo bakibali bayita Peace for All bwe kityo n'akiggulawo naye nga ye talina we yesimbyewo wadde naye ng'ekyamwenyiza engeri gye yayingira mu politics yasooka kuggulawo kibiina naye banga tebimugendera bulungi n'asuula emmundu n'ajjiza ku ggombolola. Omukyala amanyiddwa nga Agnes Nandutu ngonono atukolera ku NTV mu mawulire awo wonna naye bwatyo yavaayo n'abanga yenyiga mu politics oluvannyuma lw'okwagala okukiikirira abakyala b'e Bududa woman MP Bududa era nga ono abadde mu kibiina ekya NRM naye bwatyo bwe yasalawo n'abeera nga yenyigira mu byobufuzi. Listi ekyaliko abantu okwo kuliko omukyala amanyiddwa nga Sophie Gombya ffena gwe tumanyi obulungi mukyala w'omukulu amanyiddwa nga Sam Gombya ng'ono nno muyimbi ate ng'era yali abaddeko mu kifo sindi kyalimu essaawa eno okubanga akulira abayimbi bw'atyo naye yenyiga mu byobufuzi ne yesimbawo ku Woman Councillor LC5 mu Kampala wakati Kampala Central oyo naye bw'atyo bwe yayingira ebyobufuzi. Omukulu amanyiddwa nga Omubi Masembe gwoyinza okuyita Masembe Elimia ag'obuzaale naye bw'atyo yenyiga mu byobufuzi era ng'ono yabadde ayina kadi ya NUP mwanattu naye yalidde ku bwa Lord Councillor Machindye West. Bwatyo naye omwami ono gwatamumanyi atukolera ku Bukedde TV gyaweerereza eyo lwe lumu ku lukalala lwabo ba celebrities mu biti ebyenjawulo nga we nakugambye omuli bannakatemba abakozi b'oku TV ne radio ko wamu n'abayimbi abavaayo ne babanga benyiga mu politics. Gwe sisobodde kubanga mmenya kitegeeza nti oyo oba oli awo simujjukidde naye nga abo be bamu ku abo abamu ku bo bayiseemu abamu ku bo baatulabyeko nnyo.
Abagalwa abalungi kansooke ntumireko ku bantu bange bano bannyinange babiri we bati okuli omukulu Robert okuva Ekkata n'omukulu amanyiddwa nga Kaweesa Joram. Onsabye nkutumireko mu video eddako nkikoze muganda wange webale kubanga ate ogyekumirako. Shakuru manyi nti obeerako nnyo. Jenny webale kubanga ate obeerako. Maniru Manisuru erinnya eryo naye nga manyi nti koli nnyo webale kubanga ate obeerako. Ansooke mbaweeyeko kano akantu mukawulire kagenda bwe kati. Museveni nga tezinnawera 7 Ssennyuke Ssentamu entamu egumidde yeefumba. Sseggirinya yalayira ne bwe buli badde aligirinya. Ssennyonyi ennyonyi gye bayita enjiibwa ogimanyi. Lukwago yakwagula Nabiira anaasiima. Ssematimba mpulira naye ekitimba kyamulidde kyambadde. Ekigo ky'akalulu kyamwambadde Lutaaya bwe yawangudde ali eyataayaaya. Nakimwero yamwedde Nankabirwa anaasiima. Kanusu wadde ennusu ey'ataano teyamweyimiridde. Nyanzi akalulu yakabuseemu nga Janzi Nakiwala oyo mwesonyiye. N'abakooba gyali mpulira asibisa nkoba Lubwama mbwali eyeewuwe gyabwamye. Jose Kamiliyoni eno Jose tosobole Anatalia Ozekoto ze Nambrera totufune kanzije.